Kulika nyo mkono gwange mukuhumulako ache kumenda ku Record TV okola kyama nnyo nnyini ddala. Ate gwe wenna eyakatweyungako tuli ku program omulimi n'omulunzi. Twatandise dda era w'otusangidde mwanattu nga tuli mu masekkati ga program tuli mu kuyiga ntangawuzi. Wabula sandyagadde gwe mumaanyi olunaku lw'enkya ku mmande ku makya ssaawa ssatu. Ezokumacha programu eno ejja kubanga eddibwamu. N'olw'ensonga eyo sandyagadde atogambe nga nsubiddwa olunaku lw'enkya ku makya ku ssaawa ssatu ezokumacha ku mmande programu ejja kuba tenga eddibwamu. Ate gwe wenna ali eyo nga wandyagadde okulangira mu programu yaffe oba ng'olina ekyenjawulo ky'okola mu bulimi obulimi n'omulunzi sandyagadde naawe ate olonzelonze so okutukubirako katikati ne tujja ne tukukyalirako ewuwawo nyininyini oba kufaamuyo weeri kati entangawuzi eno ekungulwa mu bbanga ki emala bbanga ki okukula ku batugambye nti awo ebeera ekuze ng'etuuse okukungulibwa kituufu ng'oggyeko omululu gw'abannaffe abatusuubulako entangawuzi n'ebintu ebirala n'abalimi abamu abatagenderera magezi nga gano entangawuzi yeeraga yokka nti kati nkuze entangawuzi entuufu erina okumala emyezi musanvu oba munaana kisinzira kiyinza n'okuba nga n'ettaka lyo ligyongerako n'ekyuka ne yeeyongerayo naye ekyo ky'ekiseera ekituufu naye entangawuzi ebyo byonna nga togoberedde na myezi entangawuzi eno wetugirabira eri myezi etaano egoba omukaaga ekitegeeza bweneba ya myezi munaana ekyabuzaayo emyezi gyayo ebiri oba esatu n'olwekyo bwe ginaatuuka nga yeekuze ejja kwengera ogisange ng'omusiri gwonna gwakyenvedde okwengerera waliwo gye nalengedde waggulu awo nga ndaba eyengedde nabadde mmanyi nti endwadde kati eyo eyengedde erwadde bulwazi kuba zonna zaasimbibwa mu kiseera kye kimu era ziyina emyezi gye gimu eyo yalwala bulwazi yokka ndowooza ebadde tefuna bulungi eddagala naye bwe zinaatuuka ekiseera kyazo kituuse tujja kulaba nga zengedde era bwe zinaamala okwengera zijja kale osange nga wano wonna olaba ttaka lyereere ekitegeeza zikala ne zikalira ddala nga tokyalaba guliini nakuli okwengera kwa yero nga kuweddewo ebintu bino ne bitandika okugwa ebikolo ku ttaka awo entangawuzi yaffe eba etuuse ng'ekuze etuuse okusima etuuse okukungulibwa banange abali ku Record TV waliwo mukwano gwange awo Rachel Katongole oyagala nnyo program omulimi n'omulunzi oli otya munnange oyabala kwagala program omulimi n'omulunzi wamu ne mukyala abe ne mukyala beni mama Bruton wabala kwagala program omulimi n'omulunzi naye nabagambye nti ebintu bino temubyagala bwagazi njagala nammwe muve mu katebe mutudde mutandike okubanga mwekolerawo ekyenjawulo mu bulamu bwammwe bakyala nze mbabuulira n'olw'ensonga eyo nandyagadde kyamani atubuulire tuli badde kukungula okukungula kuno eno entangawuzi yaffe tugikunguzaayo ki tufuna kati ne tugisite tugifumita ne tugibinula tusikayo busisi ekikolo ekiba kisigaliddeko ekitonotono tukola tutya nga bwe twalabye wali mu kugisimba nti yeetaaga amabanga ge twayise sipeesi nga gafuuti ku fuuti ekitegeeza ekiwagu kyaffe kijja kuba kikoze we kikoma ne kirekayo n'akabanga we bajja ogisimira nga tebagitemye n'olwekyo bwe tuba tusima entangawuzi yaffe n'ekuze eno abazisima abali gye babeera tutera n'obbapangisa lwa nsonga nti toyagala zitematema kati bo baba bapima ebbanga lye walekawo nga ekiwagu ekyo kiyina kuba wekikoma ng'oyo mukugu mwekyo kati waateme enkumbi n'agibinulayo ati era zivaayo zonna nga tazitemye n'olwekyo kyekyo kye twalabye nti amabanga makulu n'ekirala okufuna amagezi ng'ogisimba kuba bw'ogifuutiika aba alina okugisima aba alina okugisima ng'agitema olw'ensonga nti tugisimisa nkumbi ekitegeeza nkumbi yokka yeekola mu kulima enkumbi ze zigisima kubanga ebiwagu byayo ebikolera mu ttaka kati oluvannyuma awo tumaze okukungula bulungi nnyo entangawuzi zaffe sipeesi eyo esigaddewo osobola okuzzaawo neera entangawuzi oba oteekeddwa kuzzaawo kintu kirala mulimu ebirime ebirungi mu nnima entuufu ey'omulembe era mu magezi amatuufu ag'ebyobulimi bw'oggyawo ekintu okyusa kirala n'ozzaawo naye tulina ebirime katonda bye yakola nga birungi nti entangawuzi oyinza oggizzaawo emirundi esatu nsuubira nti ekigiyamba n'okuba nti yeesigala eddawo nti okuliisa kuno kw'oba ogiriisa okw'amaanyi kugiyamba okuba nti ebiriisa mu ttaka bigendawo bulungi n'esobola okuba ng'eddawo era bw'otunuulira wano yaakaddawo emirundi esatu gya muddiriŋŋanwa naye oyikulaga nti ekozeewo bulungi nnyo nnyo yes n'olwekyo entangawuzi ogizzaawo ekitasangika ku bintu birala
katobo inajiza okumala banga chingo mazo kungulo jemu waina kulisa wo banga chimeze 3 miezi 5 okubantu ogenda kudamuzeo entanga ozio bwe twateme ebibira n'entobazi sizoni y'ebyobulimi yagenda ng'ekyuka kubanga tuwaliwo emyezi gye twalinga tumanyi nti osimba mu gw'okubiri n'ogw'omunaana naye kati ebyo twabivaako ebimu ne tubiddiza Katonda addemu okuteekateeka ensi ye n'olwekyo tetukyaliko gamba nti nsimba bwe nti tojja geraageranya naye mwaka tulabye nti wemba nasimba gw'okubiri ekitegeeza mwaka nja kusimba mu sizoni yange emu ekitegeeza mwaka guno nja kusimba mu sizoni emu emyezi egiddako enkuba we naaba sigifunye emyezi ng'esatu ettaka liba liwummudde liba litandise okuddamu okukola ebyokulya byayiryo ogenda okuddamu okusimba ng'ate lifunye ebyokulya kw'oyongerera bino ebiriisa bye tuliisa. Bananga wedde abampeereza mu meseji nga babuuza ku kukungula ndowooza ne ku kukungula okwo okukuguse bulungi nnyo nga naffe tukukuguse kubanga ebintu ebisinga obungi tuba tetubimanyi naye ate okuyiga tekuggwayo nongera okubategeeza nti mwekuumire ku Record TV program nyingi nnyo zitajja naye tekitegeeza nti ate tukomye waneeno Justin nkakasa bukakasa ayite weerabira okutufollowinga ku Mulimi n'Omulunzi ku Facebook page yaffe kwetuli nnyo Mulimi n'Omulunzi osobola ogendayo n'otwebuuzako kyona kyewandyagadde okumanya tujja kubatenga mukono gwange tukuddamu butereevu nyongera okukutegeeza nti singa nga wandyagadde tujja w'oli oba olima oba olunda kyonna kyokola nga kigwa mutuluba lya bulimi na bulunzi tukubira essimu tujja kuba nga tukutukako butereevu ku 0758848167 Chairman Enyabu nga tetunaba okugenda mu kuwummulako nandyagadde ali ku Record TV ombuulire kirime kya Fortune tumaze okukikungula tukitereka tutya okusooka kwa byonna okutereka kusinziira ku muntu kyayagala okukolamu tuyinza okuba nga bwe twasimye entangawuzi zaffe zino nga tugenda kuzikuuma nga zaakusimba nga bwe tulabye gye tuvudde tuyinza okuba nga yasimye entangawuzi zaffe zino azitwala mu katale zitunda mbisi tuyinza okuba ng'eyasimye entangawuzi zaffe zino azisaamu buwunga bwatunda ebweru n'okuguza ffe abatalima n'abalala abaziwulira obuwulizi naye mukyo nti entangawuzi tuzikuuma nga ziri mu kifo ekinyogovu ate nga tekiri mu bunyogovu bungi nnyo naye zojjukira buli lwe zirwawo nga mbisi zimera n'olwekyo abasinga zikuuma nga bagenda zitunda mu kiseera kiwanvu bazisalaasala ne bazaanika ne zikala enkalu enkalu nnungi nnyo okukuuma kubanga n'abassa mu kyuma ze basa n'olwekyo enkuuma yaayo esinziira ku kiki kyoyagala zikozesa emabegako wali eri twalabye nti entangawuzi yaffe wetuba tugirimye eyagala nnyo omusana ate katulwaki wetuba tugijjeeyo ngaolwo tugikungudde eba eyagala bugumu eba eyagala kanyogovu ako wali ey'okusimba kye tugiteera mu musana nti tugijjamu amazzi gano agabaddemu amangi kubanga lwaki tugyanikako musana ogumu twagala erumu ennyonta eyo ye amazzi esobole okkuba emitunsi gino eginaanoonya ennyonta kubaffe okulumu ennyonta kwayo kwe kutuwa okumera tusobole okufuna kye tunaasimba y'ensonga lwaki tugiyisaako mu kasana so bweba yakutereka n'ojyanika mu kasana ekuba emitunsi mangu nnyo neddamu n'emera ng'ate ggwe obadde oyagala kutunda butunzi yenjawulo eri mu bintu ebyo bannange ako nno kabadde kanjawulo n'ensonga esobera ate naako nakoko kanooti nze naye entangawuzi eno naye esobola okufa ono gamba nti nakungudde ennyanya zange ne zivunda nakungudde ekintu kyange weekiti ne weekiti kasooli wange ayonoonese entangawuzi efiira ddala nga tosoose nakutunuulira kiri kyakumala jjukungula eryoka efe na wano mu nnimiro efa singa obeera nga tewagiriisa oyinza okugiraba kuno nga ekulaga nti entangawuzi naye nga wansi teyateekayo kubanga tewagiwa byakulya naye ng'ekyo tukivuddeko entangawuzi efa olw'entereka yaayo oyinza ogissa mu kkutiya n'erwamu n'etuyaniramu n'evunda buvunzi n'olwekyo entereka kintu kikulu nnyo okuba nti okuma entangawuzi zaffe nga nnungi bw'oba onoozitereka nga zaakutunda ne bw'ogenda mu butale olaba nga bazitadde mu kisenge awatali kintu kyonna nti oba eri mu kkutiya nekisobola okuba nga ziyitamu empewo zisobole okuba n'obuwangaazi obuzituusa kwoli anaazigula zikozesa nga nnungi kati nandyagadde ali ku Record TV yenna eyandyagadde okukola ki okulya entangawuzi osooka omubulire ekigambo kimu bibiri bisatu emigaso gy'entangawuzi obufuutifuuti emigaso gy'entangawuzi oteekeddwa gire otya bwe bityo
Ennaku zino nga tujjeeko gwe kyoyina gikozesa atulaba entangawuzi yafuuse bizinensi era mwe abakaabakaaba nti temulina mirimu naddala mmwe abakyala emirimu gyalabika nti waliwo ebintu ebikolwa mu ntangawuzi ng'obikolera n'awaka mulabye mukama n'ayamba mulabye abantu bagitumya amannya mangi mwe bafumbye ebintu ne bafuna ssente nga mwe muli awo mutudde entangawuzi teyeetaaga bintu bingi nze nsubira n'abamu bye batugamba bye bateeka mu byokunywa ebyo biyinza obutabaamu kubanga byemmanyi ebikulu kubanga ebisingayo yabyekolera ng'entangawuzi byemmanyi ebikulu nti asekula entangawuzi ekuza obulungi ng'erimu ebirungo byayo nga musanvu n'agattako amajaani n'agattako na bino preservative ebikuuma omubisi gwaffe gwagyemu obutafa naye entangawuzi tukimanyi nti abakola eddagala ly'ekifuba n'amalagala agasinga twasoma ne kuli abakyayina nga n'eri amaaso balikolamu n'abaganda balina ebirwadde bingi okubiddwa eyaabwe mwana butungulu ntangawuzi ebikolako n'olwekyo eyina obulwadde bungi n'emigaso mingi gyetukolera naye n'okusinga ennyo nga togenzemu oli sayansi wa waggulu gwegezesa ng'ovudde ku pulogulaamu eno fumba kyayo w'entangawuzi ofumbe n'ono gwe tufumba owa bulijjo bw'onoonywako ojja kutandika okufuna enjawulo ey'entangawuzi so nga nammwe abakyala muyige okufumbira abaami baleme baddukako enva ze tufumba oba nnyama oba bijanjaalo koona entangawuzi ogiteekemu ojja kulaba tesiti enejja ng'omwami takyetaaga kulya mu wooteeri ayagala kulya mu maka ge bwe batyo bwe baloga abasajja nga tebakozesa bannanga ku chairman akatuyigiriza abakyala n'ensonga eyo sandyagadde atemuddemu mugamba ngenda wa jjajja gundi jjajja nsimbi kusobola kuteeka musajja wange mu layini nedda akatangawuzi ako asobola omutereeza ate no mukono gwange David akookunywako entangawuzi ako omuvaako n'otamuwa kirala kyonna naye akookunywako entangawuzi n'okamuwa tugenda kuwummulamu ate n'oluvannyuma tukomewo tulabe akatale k'entangawuzi kaliwa sente z'otaddemu wano oziggyamu otya era oggyamu kyenkana ki sandyagadde oveewo tukomawo tovaawo